emikwano birimu eddalu mu nsangi zino sikirabanga yamala kisiŋŋaana buli saidi aniruli yali akirabye mbasajja bosa abakazi leero luno tugenderawo kuba bingi byakyuka guno omulembe n'abakaddiye bayaye nnyo sibyogeza buto mmanyi nkuze Muri mutya badange muri mutya barungi muri mutya barungi abagalwa muri mutya banafa batusula wanonga mutu tugira wano muti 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 muri mutya bagaze bakede TV abavuze bakasale ko mukwano akasale akasale kalike mu manyi akaliko kati twakateka ko bufumu obugundi obubiri okiwulira okiwulira banange muli omutya benjagala ennyo bensula ndowooza bendowooza nti ebwikendo negwako ddi nkwate endala nsobole okuba nga njogera nammwe siri mulala ndi Halima Namakula ow'ekitiibwa abaagala ennyo era nga nzijja ne bannange bulijjo be mumanyi sijja bw'omu nze nagaana tinaayitawa nga siriiko nandujja siriiko kojja kabanda bassebo ne bannyabwo abaagalwa baffe emikwano gyaffe ab'ekitiibwa nandujja soma mawulire kati nzenneeregera maama wama munange olabya otya nze olunaku wadde lwaggwa nze kakati nzuna zuno muvale bannange mugamba ki muli bulungi muli bulungi baswiri Aleti nandu jumzana kama kama ni mengo zemba buza akondi vanange mba akaliza echilo chinonga mutu de sagala yebaka mwenamu veyo umchalo ba yato umchala chifuru kutabichi mgambe buga mtu wangu baba nubatusi Wewa wabarunji mikwano jafe mwena abalabi wabukede TV abagazi wakasale kwa mkwano na inka negati kupasenga mba nilize mprogramu ya alero nzesa alongo kamanda abekoja mwe tuatelede dantende echa mazima tujana vyo cha tujana vyo buguma tujana vyo evyo eviko tange juni atino vyo za konoga yevi nubyo babi kola mochi kekasale kwa mkwano bulisawa kabera na vipya vyerere njagala ndo banango kuyoza yoza ba mama olunaku lwa mulwa sande wedde ha omukadde mama nantonge ekigalama omusingo munange gwa vedenzi yeryogera bino kalujja mutumiranga tumala banange leka munadumire banange omwami ono omwami ono takolera mukifo ky'okutuma okutumira okusiibula nga bwagandi bane mu namba siibudde mwenamwe kakati mami okola ki kusaawa eno kusaawa eno okola ki okola ki oli kusitiolaba ebyana lyo bwe lyogera sibanyi yali ebase yakubanga yali ebase nina batata banta bokuta mami yali ebase anga bana banta bokuta bakitange bijja ba tv munange kati gwe bulirira abana abo kubanga gwo byogera bulijjo nina ti batata bamira bati ya ninga babira ba tato manye makijao makije omanyi bange base bali ebase bebake Mbebakeko. Jaja webake. Jaja nawo we makindi. Andi nayo tata nene jaja. Jaji makindi ya webake. Kuba ku bintu bino mwana nge bintu bisibu bino nze ndi mukyala w'omukulu. Nze nkubulira amazima. Kakati bannange muli mutya mukulike eyo ku kisaawe. Kololo. Eyo. Munange. Yina bakulisa. Banayuganda bonna beebaza okukuma emirembe n'eddembe. Okukuma emirembe n'eddembe. Nawe otabaawo kagundi embeera yegye tulina okutambuliramu embeera eri ensikakamu tutambulira awo wenyini wetubadde tutambulira kati mu biseera bino nga tiwali kiki tewali kiki tukwatagane ffenna tube ba mukwano tube omuntu ogu Uganda nga twogera ekigambo kimu for God and my country n'ekirala kitegeeza nti nno tukkirize mukama by'agamba nti tewali bufuzi butava eri katonda kyekyo
Hati nguo tsikiri. Hati munange. Tugamenti no. Maringi nogira ugama tugina kwa mnanyati no. Change. Nse ngambye. Nti Bible ye gamba. Teri bufuzi. Utaberi katonda. Kakati. Gwechirumye. Amina. Amina. Miriromo. Gwechisanyusiza. Miriromo. Sanyukiromo. Gwechikozo bubi. Yende miaka etano je minji. Miaka etano si minji. Era nsaba kusabi. Wechikozo bubi maraga kiriza. Kiriza. Tutambule. Kubanga nensi. Yeyo yeye tuli jitambuza. Atenze chinuma. Jijo kunuma. Echandu wade chinuma bacha nunumye bacha numa. Nti. Kasta wabira wake kukungu. Fabaka sali batu malake imirembe. Tetuina nangiri chije tunatambula. Tuna kijodura mchite ukenga. Maga. Ngati tuwade tutula burungi. Ngao mkua nungwe njini gwe wandi jeyo kukuba abantu. Nusi katira guvumbera. Adine chino chenjini chetuogera ko. Gwe jobu ze kubasajja. Gye chasi nga chajizebe pa. Nechasa chila chikuwa. Osigaza o saluti. Oyinzo kwenye ongeza echi tulecho nda. Okuma kwecho. Mugami, nebo batu na chimara wu. Nebo batu andika chitandike. Awo njini. Uchisigala. Kwa gana tulie bitole bia fe. Gabi kwa yon. Na faba ya karo kutandiko kudamu kubidia. Na fetula benge chitie tubidia. Ojetu batu chikola mu. Mwe yunachi. Mukulie bitole bia mwabake. Neda ni agatu arivako. Gwe tuli ane tumuza. Ne tuli ane tumuza. Eh. Kosi angare go mulungi. Kundi bana bana Uganda chivate bavera na ba legends. Eh. Tembu ina ba legends. Kubanga buli kasera. Legend bomulabo yakaloka ndi gwa ko wadda. Chovoli legend. Legend abira kwezi legend. Abira kapu. Eh. Tujine kaza ndi amazeri akola. Abera bwezi kafu. Chetaga mtu no bega numusa. Nemiza nyumba mu interview. Okay. Noga ntakati abantu banyoka soda. Yejeje. Breathing space. Abantu banyoka soda abalabi. Mama gwali yeyo aloza nti tolina break. Oba gwali yakandi kufuna break no breaking ila dano vivako. Tevidi yo, awo njini woli wotandikida. Kula service. Hey, kula service yo, maru kula service yo, ngato jiogerida. Obo genze kumafuta gawa, obo genze kumafuta gawa, gona gogo saze ugenda ko. Goba gama ndipa nange, mkwate mpola. Aha! Zembade kupeke. Oto, oliyo mkati waye? Ovulide. Amafuta no, bobo kula service, mpola. Ata mafuta, mbogi ya nago. Koba ma, kanakasa anikira. Kata ni kukutala. Ate mbogo ngendo kuteka ma mafuta wote. Malo kumanya, nti, kwa ziwa chita chi. Omuchi. Nchi? Menegiri jaga dogu salako na ye mama. Gwera gogo mai. Ichiteka mama futa. Bajita bati. Paipo? Bagu ita mji. Kabanda. Ubena chana. Tuyambe. Echintu echiteka mama futa. Echintu echiteka kubera chintu. Echintu echiteka mama futa. Mubango chikute chikuwate burungi, chikuwate mpola. Moto kezimu muna nyengera wengamake, moto kezimu zeta agisa. Ato inzo kugula kano, neda, Halima, inzo kugula kano nunga kaguli denu kwa njavu gila. Ngambutufe chisani kila chucha agwanda. Kati, notani kukuhuze chisani kila chiruwa. Tofayo. Kwa mafuta gwe ganti mafuta na ina ugaingira. Gaina ugaingirira. Checho. Ngogira pora atetwa mama. Pora. Kakati kwa moto futa bemi kwano mulide. Senga bwayo gente kafu. Ekisani kabo chwa chavako.
nga nawo kiraba kyavaako tobuuza ngate gozo okuteeka mamafuta tuda okubuuza buza bibuzo bitategerekeka tate kisanikira sikiraba tate miguwe jya manya bamafuta abamafuta abalala bakiwale jate emiguwe jyali wano jaddawa ndate bichi bichi gwe kwata bulungi omanye nti nze ogandi yi omugundi omudumo omudumo nguyina obweda woyogera omudumo nguyina kwata omudumo gwo omudumo gwo muyingirize muki wara oba yingiza naye bwoba oyingiza omudumo gwo jukira ekisanikira wekyavirako mutufu kyali kikoze kyali kikoze genda mpola ngaka obuza ate tobuza obuza obuza ndi mutogwingiza waleri gukomano ndi ntia omuti munyigize nyongere nyongere kuyingiza nyige obangira oli kafuru ajja kugamba ndi ajja kubulira obusenge bona je buli kubamba wote kama mafuta zihari ya zilinene gundi obutuli tuli obiyeno zini abadilisa geno zina chino nulecho ate bosango obutuli tuli buiso muka era ne boto buza tomuza gumanya manye chigena maso kakati awo tuli kuba namukadde juma bo kuze tuli kuba namukadde juma era bosanga jiremi go manye wali we jiremi yango Nijitaniko okubanga ejibongo kafayo kafayo naye gwayita wo oyise wutya naye ateka nkubulire oliyo inzo kumusanga ngo mwango mukadde ngo mwako mukadde ngechiri munyumba ngechiri munyumba chikambwe nyo naye ngabano bomalo okugalo lujibole eche abba ayibanga first of all boyingira zi radio zono zisangayo okyo Zi radio za bichika. Ngobu pesa bichi aliko. Ngakwebuli. Ngakwa kariko ka radio. Nero okwa. Ya manyike. Okwa na umu kwa aswati. Music na ingira. Na ingira. Aizo kuyimbira. Tune zona ne zivari. Buli tune. Buli tune ajimanyi. Atende. Buli chigambo je chiraga. Nejo otomanyi. Akutuwala yo. Aji ya yo. Kunanga batu sangubudo buji ya. Naga. Kati ya kata kuna kayimba dada kuhoza kati ya te kanyimbe kano Apo kari kamire kari kamirembe jiri kubanga watu kino kugama tine kangende kushiru nyua mafuta chitegeza maze kwebuza na hayebuza kuba toto tone yebuza kuba kade na mene yebuza kuba koro koro abange manyinyi na mwala wangeyo agenda kufumbirwa buya mabu bukora boti no jira boti chipche chibago inakuzino buhima bwachu kwa obabwe inakuzino buhima kasongo oba muli kugundezi no no tanika na nao no no na tanika kuyeyereza gundeze ngana wodamu ngana wo kadao yongera kuna na yate otyo na yate problem eriwo yino nti bwabango muke myaka jichali mtu atafunanga ku break gwe bali tasobola kuchusa chusa na kama kakati ka ngalaba ono wakasongo ona zeno mudumo gwe wakasongo tasobola kuchusa kugamba kakati enze mbadde ndikumukwano go gundeze ati kakati yingala bikanga wakasongo ateka zungu yaba mumanyi kati tamanyi abate mumanyi kati fetuma ya kasongo ne gundeze kubanga jona jitusanze zone nyimba zize woli ako kalango nanichi okay pora mwena aba manyinti muri mu myaka gino mu myaka gino je turi mu gino tesina gaza mama tetukubye kalango tekabadde kalango bakula tubala zenti che tusobola okola experience ge mazima ere myaka je pejejirie yeyo baba katiba na papa tusobola kuyugirako bakati batinga bati ali mchisawe ni katasobola kuyugirako kakati petumwogeredde tumwogeredde ogenda yo ngotegedde kati kojaba banga ayogera tikalango tuchimanyita kosikalako tuogeredda batasobola kweyogerera batasobola kutuka wano kubukedde ne bakole ekintu kye tuliko kati ate no mulala apanga mbutufu emyaka ejo jonna achali mchisawe alino mwami we waka ye kakati akola ati aina kutandika kuyiya Agamendi ye omwango no guno ha omwami no buchaguita musirwa jjo kati nkorenti usobola kutema walala tema ogamendi ye kadero kan kuisa mudirisa
jo. Nere lo itako mdirisa. Mama, nisi ya kwenye waguru. Kanga bada. Sige ya kwenye gilizeni yo. Akanga bada. Mwuri no mutuwa mdene ngoo guanyi. Mwoso kano yogera. No mga madisebo. Mwami. Kanga bada. Uruwale lo. Kanga bada. Mdirisa. Mutekele waka tebe. Mutekele waka tebe. Mutekele waka kapo. Kagunda. Akanga bada. Kanga bada. Areno mwundangi. Ebibyo kuteka waka tebe. Tebili kwa abo. Kabo bado yogera kaba kuzemu. Ne. Muchi ali energetic bulungi obuyiyo obo ndabwe kugambi nti obuyimba tuyimba bulikayimba konna konna bolabanga kasongo tamukoledde fetuba twamanya dda ti entula ja tunula nenzi na jazi na mama zina wagondeze No, tafumanga ku binyebwa tamanyi akulide ku mirembe jaki ja kumufumbira bakozi we bali nefe tumanyi nti edda nku twakolanga tutya wadde ndi kukibuga ja bwensesa mu bwenda babibimba nensolayo ngonya ngonya bwenda babikakanye katete binajja nyongera mu senga njagala osigala wonyine wolo Ebye mikwano birimu eddalumu nsangi zino sikirabanga ya malachi singana buli saidi aniluli yali akirabye.